Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Principle avudde n'ayogera nti essaawa zino eggye lya UPDF liri mu ggwanga erya Congo mu bukyamu. Bobi Wine agamba nti UPDF eri mu ggwanga erya Congo mu bumenyi bw'amateeka. Principle agamba nti yeewuunya President Museveni ne gavumenti ye okutwala eggye lya UPDF mu ggwanga erya Congo nga tebafunye lukusa kuva mu palamenti y'eggwanga. Yeewuunya President Museveni okutwala eggye lya UPDF mu ggwanga erya Congo ne batandika n'okuba abayeekera ba ADF nga palamenti tekitegedde. Mujjukira bulungi emabega kwa palamenti yavaayo neteeka minisita wa defense kuninga nga baagala aveeyo ajje mu palamenti. Palamenti yateeka minisita wa defense kuninga nga baagala ajje mu palamenti anyonyole lwaki eggye ly'eggwanga erya UPDF bali tute mu ggwanga erya Congo nga tebafunye lukusa. Wabula minisita wa defense talabikangako mu palamenti. Era bantu beewuunya palamenti yaffe ekyayina omugaso oba teyina. So Bobi Wine naye wasinzidde n'agamba nti abasajja bano yeewuunya engeri gye bakolamu ebintu byabwe. Essaawa zino eggye lya UPDF likyali mu ggwanga erya Congo era wenjogerera UPDF etandise programu ez'okulaba nti bakola enguudo mu ggwanga erya Congo, bazimba amalwaliro era y'ensonga lwaki bannayuganda beewuunya ssente ezo zivaawa. Zemukozesa essaawa zino mu lutalo mutandise okuzimba enguudo mu ggwanga erya Congo, mutandise okuzimba amalwaliro. Era y'ensonga lwaki palamenti etadde pressure ku government y'eggwanga baveeyo banyonyole. Wabula away from that, Bobi Wine agamba nti yeewuunya government ya President Museveni. Bobi Wine agamba nti yeewuunya government ya President Museveni oluvannyuma lwa bomu kubwatukira mu kibuga Kampala. Mujjukira bomu ezaabwatukira mu kibuga Kampala ku CPS ne ku Parliamentary Avenue. Gavumenti yavaayo ne batubulira nti ba suicide bomba bavuddeyo ne betulisizako bomu ezatulise mu kibuga Kampala. Wabula oluvannyuma lwa bomu kutulikira mu kibuga Kampala, gavumenti yavaayo ne identifying abasajja abeetulisiza ku bomu mu kibuga Kampala. Yesonga lwaki Bobi Wine agamba nti abasajja bano balimba? Ovaayo otya no identifying omuntu nga amaze okwetulisiza ku bomu? Era bavaayo ne batubulira amanya gaabwe gye babazaala n'eddiini zaabwe ze basoma. Era kiraga nti abasajja abo abavaayo ne beetulisiza ku bomu mu kibuga Kampala bali basajja basiraamu. Era y'ensonga lwaki Bobi Wine agamba nti abasajja bano balimba, batufugira ku bulimba, batufugira ku propaganda. Oye mukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform era agamba nti essaawa zino abasajja ba UPDF bali mu ggwanga erya Congo mu bukyamu. Era essaawa zino ekiriwo bannayuganda nabo bavudde ne balaga obutali bumativu nga bawulidde nti eggye lya UPDF litandise okuzimba enguudo mu ggwanga erya Congo nga beewuunya engeri President Museveni gy'akolamu ebintu bye. Emabega kwawo mwalaba President Museveni ng'azimbye essomero era mwabiwulira ng'azimbye essomero mu ggwanga erya Tanzania nga taddemu over 5 billion sente mpitirivu. Naye mu ggwanga erya Uganda amasomero gakweyiya, buli kimu kya kweyiya, amalwaliro gakweyiya, temuli ddagala, temuli bitanda, ate otandise okuzimba amalwaliro mu ggwanga erya Congo. Era y'ensonga lwaki abantu bakyabusabusa. Era bagamba nti President Museveni ne gavumenti ye bayina missioni yaabwe. Era y'ensonga lwaki batwala eggye lya UPDF mu ggwanga erya Congo nga palamenti tetegedde. So far embeera yo bwetyo bwekyali, gwe ky'olina okukola olina okumanya nti weekuumira ku The Buzz UG. Updates zonna njakubanzi kutuusaako osobole okubeera updated.